Kiriza Final Channel bi indeno nga bulijjo tukwa updates ezenjawulo era nga nyongero kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwa ku Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate mu ggwanga namba z'essimu ziraba era nga tulunaku nga luno tubeera ne president wamwe Calvin Kayanja Calvin Kayanja Migrate Care Services Limited yangambye limited kabeerako ye musajja yennyini nga yeye kampuni Company. Na wuzewe wewe utewete kama mugu watu verao, kujakulisa WhatsApp number ya fekwe liku screen. Na wewe naya galo kugende wewe, tobi baba fere wawano, chintu chino fefe kabesi wakati. So batu lankinga wano. Kari, luli ituwali wano, katukulete domu sango, manye bidu yone vera muba chie yonga, nisige waka yanji. Tualeta wano tinati, nero muteka kumusaraba. Oh, yone tumuteka kumusaraba. Nine sanyo kugamba. Omusalaba gula wika gwakola. Yasasudeke chitundu. Kambe baze nyo mwena batade mu mukono. Chintu kino sichi kutenze ka. Ba blogger banji. Media platforms nyingi ezenja uro. Ezibade zikuwasa ganyi ensongeni. Mwebale kubanga muga take dobozi. Mwena mwena uye ya ina story. Dobozi lia fensu vila lia akula wechikuru. Mchala na afu na muku nsonyi. Omanyizi dango laba kari yegenda. Kubaka tubade tugenda tandika kubiriza ba mikolo tuwe tumusanga yo mwe tutwale misinde ku mu community mwagala mugu bana mugu na mifere naye sente zaze milioni 3 kitundu naye nga zize mu ngeri nange jesi tegera nabaga ama mikwano ja tinati ya musonde de twagala mikwano muswalire ddala era mukwatireke banja muli maleyo singa temumala yo banja lino tetugenda kubaweza Ostegele, toyinza kulya sente ya nkuba cheyo no ogenda bote, gwegende no kunyirira, ogende ne banja tukuleko ogende bugenzi. So mikwani bafani, basapota, banamba wonu batimu, muswalire ddala, muletaka sente ga nkuba cheyo chitali echo. Omuntu wa meneja abadde akolera bano simayiba mbaga, nakoze birthday, bwetu musanga yo tugenda kuba mukolo kugenda ku ensasa gegenda kubera mukolo. Guba kuyise. Paka ngatesa kasente kani Kangu bachi Umwana jaku nyigo likumbaga yoli Yimba yimba dinati neti nabichi Nenobaro kwenda Nenobaro kwenda kutuare kabori Tuare misinde Umukono tumikono tujaji wa muamazi Angamba Omisaja itamunejeja Tamanyimu inajaja jivubo Choyizo semba yoku hito omuchara Omuchara So tinati ne Nebano Tusabaka sende kwa mwana mkakorechi. Mwana no yako mieo. Mkamudize. Mubitibu wangabu yakaba wa. Omayi wano muyuganda tuine ngombe mu. Omuntu omuwa sente zongo otude burungi bwoti. Obanjo imiridi. Obanjo. No kuimiri. Kubuka mubayo. Oina kumuba waguru. Oina kumuba. Abanda yuganda waka lume mitima. Oina kumuba waguru. Kika no kuimiri na kuchakona. Oina kumuba waguru. Oteka kono kubuka. Oteka kono kubuka. So mbele tufunemu akobu ntu. Tutegere na nyo abantu bana kasende baka jawa. Ofumitirizamu nawe ngade wadete tuchogeddeko ndine omuntu gwendi aka kasenta akajewa yatendalanga wa Luganda ngatendadalanga wa oba walabe nakunga agenda kubaye tuba tugenda abasinga bakusindikake wakojja kuyambe gundi na bonale bakulemera bakulekeza kale patupangira ati nicho kubiri no tunuliramu omuntu ono bwaba afunye nabera bulungi tali yambo omuntu wo tali yo superman no man is an island one we see Encha wesa ngo mwana uye njini ya kulemerede gwebebe wateka teka. Ebini mubeza nga tabila vye mkuru. Makuru. Ngo ya ukanye na hiyo mwana wo. Na ya teo mwana wo yo muntu bwokole daka runji. Na amu yamba kuwa baba fuse baruganda. Kuwa baba fuse muntu omu. So, mubionabio note kange tafari kuchintucho nacho umainte chidja kubawa uncha. Kwa tomeyo bache chidi kugasa. Ustegele. So bafani batinatine. Weva sendezo zezavude. Mukolecha amanyi muzimaleyo mumaleyo nebe mbona abata muzimazeyo mission yeriemu tinati ne fetuja kumufuna mikolo bajja kumubukinga tujja kusanya o mikolo ekirunji omuchalo ne abade no mukisa yafunye ne baloya babiri era tinati ne chembanyi wiki eneja bagenda muyita kwa baloya batugambi tugenda soka tumuyite
omanyi bagamba settle out of court to muyinto tulabinga bamusabinga ebikiwe ebityo naye nga bitambule bulungi naye ekkubo lye byakutte ebangambye enkwebaza enti nno wakirimu nnyo nange era njagala kwongera kwebaza bonna abakirimu manyi bangi bwe ne bw'okomenti ng'abalala baasheyalinga programs zino ku TikTok n'abantu abalala wangi nezimutuukako era waliwo n'omuntu omu eyankubira essimu n'angamba omukulu mbadde naye akavidiyo musanze akalaba nga kamukolera ddala mu busomyo oshegera naye bino byonna tebyandibaddewo tinaatine ng'omukyala tumwagala akkirize nti waliwo ebyamusobako nti waliwo ebyatagalamu bweba byatagalamu akkirize ayite muganda we balayi we bakkaanya kati sooka omwebaza okusasulako kuba luli wamukuba kati sooka omwebaza osasula abantu bategeere mbu tokikozesa bukyayi tetwagala bwe bwenkanya okitegeera maama wojje mukama akuddizeewo wadde nga kyogyeko si kikyo wadde nga kwotodde si ozzaawo kitali kikyo naye mukama akuddizeewo omaleyo n'endala okitegeeratomulinaako buzibu nze sikulinaako buzibu ate nali nkusanzeewa tweyisinganya mabaala n'okwata ebyo nayinekwatagala okitegeera yali agambyeko nti nali mukubyeko akacupa ekireese obuzibu kyekino alwana akimalewo tusigale muntu omu kubanga nkubuulira obusungu bannayuganda bwe bakulikunako muganda wange bungi avuddeyo nemubwajjajja kati muganda wange kubanga yasasuddeko ekitundu obusungu bannayuganda bwe bakulinako bungi oli ajja kukubuukinga ku birthday wenoone n'omukolo gwa munno kuba omwana jjabba kuba eŋŋumi waliwo ayinza n'omubuukinga ng'ayagala ajja amukube bulungi okitegeera kubanza omwana yaŋŋambye n'aŋŋamba gwe tofaayo oyo kasa mwamaze okumutulaga nti mubi eri community n'aŋŋamba omukolo tujja kugupamamu naga mwana woyo mu west yaga ffe tulina obuzibu bwama bwe tuba tuyinza bawesitana ogenda ku mukolo nga bamuyise nodda eri emanju noleeta kazambi n'omubabasulira omukolo ne gufa era bomuwesitbaigiddeyotinate gye abadde yasigaza akalimu obadde okuba ku mukolo bubaasidde nga bwewasigalako naye kati community egenda kukusibira ekikookolo tetugisaba keyatandisa osasulako tusaba amaleyo adde waafuuke nobayo okwenda era bwe banaamala wano ng'amazeeyo sente ffe bennyini tuli mwanjula mu kkooti y'abantu nti omuntu ono yejeeredde ka tumusonyiwe mu muwa emirimu buli muntu yenna alina ebimusobako naye tukkirize nange situukiridde naye nzikiriza obuvunaanyizibwa bwange okitegeera bulungi nange situukiridde kayanja naye ekinfuula ow'enjawulo kwe kukkiriza nti bizinesi egaanye muganda nge bizinesi egaanye naye tukole bwetu tetwawukane bulungi naye omuntu olidde akantu k'omuntu ate oli ku misinde ate otaddeko okumuvuma ate we twakola sitoori eyo era abantu bangi bazi waliwo omwana muwala bamuyita Juli Namukwaya ye nno omanyi ekyamutuukako era kati wano ngenda kukusaba balooya kubanga baŋŋamba olinayo kko balooyaetimunamba omwana ono omukyala agula poloti ye bw'agula poloti wano e Uganda adda muzeeyi we nga mulwadde muzeeyi afa poloti esigalawo aleka afunye kontulakita abana bagamba tuzimba tukola biki ezitali kampuni atandika omusindikira akasente gula omusenyu gula bbulooka gula seminti omukyala agenda okutuuka nga wewandigambye nti ennyumba tugiseresa mmeka nga bamugamba byonna byonna byewakola ne bbulooka ze twakuweereza n'amaloboozi gakiyamaani byonna byakiyaayi magezi kigoyinza okwabanaf so ebintu ebituukawo nnyo kansooke nkwestola eno tulina omukyala gwe twali tuyambako yaweereza miliyoni musanvu ngaziweereza present omu ku BBS telefina bino biliyon licod ngaziweereza present omu ku BBS telefina omukyala ono n'atutuukira n'agamba oyo namuweereza sente zange agula ettaka aziweereza kugula ttaka kugula ttaka ng'era rizoni erimu forlandi presenta kye yakola bwe tumu approachinga ng'asooka yeeraga
Nituga kasto kolera BBS refine ndo tafali lyafe. Baru tafali. I baru wale tujikuta. Nitujikutira abakulira. Oshegera bulungi ajikukulira na amuita mu meeting. Na mugamba reconciling na abantu bano mutule mukize chitali echo jja kufirwa omulimu. Singa badda wano. Omukulu natudira. Nagamba ekitufu nono mukyala yali mukyala wange. Oshegera era sente zino bwazimpeereza yazimpeereza ng'abaagala na tetulina bizinensi yonna wakati waffe naye nga bwe kiri okiwulira bulungi n'atulagayo ne message yono omusajja yafuba nnyo okufuna message ezi nti ono bali mu mukwano bebi oli otya biki okitegeera olaba bwazijjawo omuzannyo gwa bizinensi naganze siri muguzi w'amataka era si ye bizinensi yange nze ndi munnamawulire era ndi TV presenter ono mukazi wange just wafunyemu obutakanya lwalavu yebe byagira ne sente zona yazimpereza watalika kwate kona era nge chitaliko pressure nja kuzimudiza ositegedde kati ne kibera wechiti omwana ntumubuza daladala ono bawo nagamba omusajja oyo namwesiga byattaka yangamba agenda kungulira poloti bichibichi nebo yamana aletamu byokukwana. So mwala tasa anakulizistinga. Kubona ba mweleza haka sente ke. Shitegede. Kwa olio mwada haka sente ko ya akalina. Atakukwana. Uinzo ga ate babu enagana. Tuinza no kwa ukanirao. Abala lano bagatako na chino. Omala mweleza haka sente ko. Na akukwana. Na akusaba yu nevi nuduzi. Agata chirinti boliva yu kwa galo kumuma njiro woku musesema. Ajebi nuduzi. Agama nja ku exposing uja chitono. Uchakira bulungi. Bantu wanja abali mu situation yeye. Ngumusaja ya kuwana. Nomuweleze sendo ba mwari business indala. Nena akujakebe binuduzi. Urusi ya kubidanga mwona mulibuerele. Neye na akurikodinga ku imo wa video call yona. Na mwetu usakeme call. Uchakira. Kati wamano kurikodinga. Akaka sanyo teke denti ya manyito inachi. Ainobu segu uo. Buli lwogeza ko kuvayo nti nsaswanga nja ku exposing awogeza ko kono neri nyali yange okitegeere so bawala banja bali mu mbeera bweti era tubakubiriza baveeyo kintu ebyo tubihandolinga abantu abo babakwate obusego babusangule era babasasule so kati omukulu ono ya omuwala bwe yatuwa story entufu yatugamba omugenzi ono ageza ko kolaki okwano kujjawo kiri sebo omuntu oyo mu mateeka ensonga ezo ziba za bufumbo. Obo weddeyo. Omuntu yenabwe mukolagana mu business bwatandika kukwano kwatanga ku mutwe. Ayagala kujja mu business e governing bobulungi mateeka. Akuza mu bufumbo bw'enteseganya. Mu nsonga z'omukwano za kutesa ne police bwogenda wali ekola ku family. Ushegera. Kati tukakasa tuti ya. Kati abafere bano kye bakola. So mwenye kwetu wageza kuku munga alwachi todiza mwala senteze. Omeche ya tugamba. Tuga mwala ono sende ya zimpele zanga, bawe, tagama, antisimu manye. Nze siri mufiri. Ushitege la burunji. Ni message zizo katuo gira. So tuafunye mwa butakanya angabo mkwa. Ne tuja kwe tereza senteze nja ziko la chini. Mwati unatambula ngebo. Mwati unatambula ngebo. Ngebo kute gumba. Ushitakia, so ensonga zina. Mbomba zemu amanyi kumwana muwaro. Adi kati chino chengugamba. Wana bai ino kudawon. Uchimanyi burunji. Singo ukula gana ne company. Nga jola nge zimbi la abantu wa mayumba. Olina hata tegira burunji company chengugambi. Company ya mateka gala gira next of kin. Inze. Ngende yo kubuza. Edabu echiri wa fedu kulanga kumu connect. Uwobo liweru mwakala gula poloti baku gamba. Sindi kumuntu uwo. Akusimile. Na ye uwobo sasuro. Sasura kampane. Because ye kuweleza ligo document. Kutu wade sende kweza. Ochitegela. Atene ba itana avanto. Katiba na bafereche bakola. Yebu atege ilanti awoze ngada mkwano. Jo yali girlfriend wano. Kunsonga zo mkwano uwo chayo kwelache. Ochitegela. Sente yesi ya zimpeleza. Ninja kuzimudiza kuba. Yazimpereza nange kwebezawo ekitegeeza omuntu yenna ali ebweru
ngosindika sente omuntu okukolera ekintu specific omusaze ku internet lwaki osanga omuntu ku internet ku internet tomumanyi atokole naye business okole naye business so omuntu obuntu nze nzikiriza nnyo ebintu bya makampani nti bye involving abantu abalala kampuni osobola ogisuwinga oteekamu abantu abalala bayita ne ba next of kin famire yeje okozese kampani mukozese kampani kuba mbeeramu abantu abalala bangi edocument zibaabwe ziri fomo kati abasore babeera kuno ku internet ye bw'ayagala esente ng'akwanayo omuwala ng'aganya kumukuba birowoozo genda kukuzimbira genda kukolera bino tebabizimbye mujja kudda wano ewaka mugwire wano eddalwa abantu sente zammwe baazirya okitegedde kuba story eno badde ngitandikako next week era twagala tugitandikeko abantu abo tubawere kicyanzi kyekikulu ngenda nange kwongera okutuulamu ne bannamateeka ndabe tuyinza bayamba ti abantu abali mu kkowe eri muntu akuweereza sente zo ate weefudde weefudde nti muli bagalana ate oyagala kubizza mu ngola yakwagalana ate nga mwalina bizinensi Okay, kuda final channel kwoli ndoza bankuba kyeyo mukitegedde president buli wetujja wano lwena okwogera ku nsonga z'abankuba kyeyo abenga asobola obattaanya buli kimu kitegere bulungi nyongera obajjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited bebakafulu ba real estate tutambula nabo besige kampuni nga president wakugambye besige next of kin waabeerawo mbeeramu abantu bangi bajja kuyambako mu real estate ate gweyagala ogende ebweru oba ali ebweru ng'ofunye obuzibu bwonna ng'oli eyo wadde tewayitira wano ku Calvin Kayanja Migrant Care Services osobola omutuukira ku namba z'essimu z'olabawo wansi eziriko ku screen okwo eza Calvin Kayanja Kayanja sibula abantu bo kale mubeere bulungi manya nti sente za mugaso gy'oli kakasa nti ozikolamu ebyo byonaalyako enkya tuseka nnyo ng'okubya ekyo naye nga tolina kyolina era tuseka tetujja kukulimba tujja kusekerera nze ne bannanga abalala bannayuganda obukadde 36 tujja kusekerera so valuinga nnyo akasente k'ofunye mu kyeyo kakasa nti obaako ky'oteekawo ky'onaalyako nga tokyakola bweru oli wano mu Uganda kiswaza nnyo era tujja kusekerera nkugambye ne bannanga abalala bannayuganda obukadde 36 tujja kusekerera nga tulaba ozungira wano nga wakupa ekyeyo emyaka ebiri nga tolina kyolina kukyeyo ne bagaana okudda nga buli lwabadde ategeera bukadde 36 bwa bannayuganda bujja kukusekerera tujja kukusoŋŋangamu engalo yali Dubai ne ku TikTok yaliko ne talina kye yakola mu kyeyo so kakasa nnyo nti akasenteko kavaliwinga tondawo ebyo byonaalyako enkya nga tokyasobola kukola bwe mbagala nnyo kwera final channel kw'obadde we out.